Abasomesa n'abayizi ku ssomero lya St. Matthew Mulumba Catholic Primary School e Kireka bajaguza olw'okuyita obulungi ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu eby'omwaka oguweddemu. Essomero lino lyatuuza abayizi 18 nga 65 ku 10 bayitira mu ddaala erisooka ate abasigadde ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Abazadde n'abaana batukwagalidde wamu okusobola okutuuka ku kino obuwanguzi buno obwa buli mwaka. Omukulu w'essomero lino Vincent Kaima ayanjulidde abasomesa n'abazadde ebyava mu bigezo bino era nga wano abayizi abasinga bannaabwe basiimiddwa okuli Shira Nakeche eyafuna 4 ng'ono aweereddwa bulangiti ne Ruth Atwine eyafuna 8 aweereddwa ebbaasa ya 5,000 okubeebaza okukola obulungi. Omwana eyasinga mbajja kujamukwasa ekirabo muzadde wajje wano ne certificate. I got 4 aggregates. I thank my teachers, parents, and my school, which has put much effort, and I got 4 aggregates. Sanse nyokuba nakoze bulungi nebaze mukama n'abasomesa abansomeseza aba St. Matthew Mulumba Catholic School. Abayizi nabo balaze essanyu olw'okuyitira waggulu. Kubazadde b'abayizi abasiimiddwa yeebazizza abasomesa olw'omulimu ogukoleddwamu. Omwana yajja mu P5 nga mufu olw'emyaka gy'abadde St. Matthew mwana ayise bulungi okubala n'akufunamu kamu. Adrian Bwanika Bale yakusakidde guli erino Crab Kid TV1.